Alright, Mwami Frank Kashumba amanyikidwa nga na CEO Malingunu Group ate akulembera ekitibiina ekimanyikidwa nga Sisimu ka Uganda. Ono ne muwala we bongero kakasa ba haters nti bajja kukikuba we bali. Oluvannyuma lwa Frank Kashumba ogenda postinga ku mukutu gwe nti bino bye biruma abayaye. Muwala we Sheila Kashumba is a very big brand. Bino nabipostinzeyo. Oluvannyuma lwa Sheila Kashumba okwewangulira deal okuva mu kampani emanyikiddwa nga eya Yokuku. Yokuku eno kampani ekola bintu bya etunda nkoko. Etunda nkoko ya nyama beef w'enkoko. Beef abeera wa nyama bitabudde. Atunda chicken meat oba okitegeera. Yokuku zezimu ku kampani ezina branches nyingi. Branch jemanyi yao Kawempe. Baina branches kuungudu ya zenjaro ni pipenjaro mchuga Kampala. Batu nda nkoko ewedo kurungo siwa baji parking kilos, half kilos, ne bidala 2 kilos, chisi nzira chobo ya gade nkoko bila nungo siwa njinyo aba yo kuku gwe mulimu gwe wakola. So onomwana mwala asobodo kubanga ye wangulida deal ne banafe aba yo kuku okula wikanti agenda kufoka brand ambassador wawe. No deal abaji gase kwezo za zafu ni nyingi. Jori abalamoni akamara okusaininga ne Martinelli Martinelli kuba mwengi Martinelli abaga sekudiluzi zenge ya kampani zengo ezenjalo jezimwa abaga sekwa free sale ne bidala bajakoledde ejibu ku mirimu jakola jejo ejo kubera brand ambassador we bitongole byenjawulo we bifye byenjawulo okubanga i promoting bwana sobodo kubanga neno deal ajisaininga abaji koledda outside ze ntinda kwa ofisi za banafe abayo kuku owoshitegera banafe abayo kuku manager avudi na gama de chiba weseza Sheila Kashumba mulimu kukubira ndi bamuzura nga ina chibaita passion for cooking tebuku bitu bya singo kwagala anyumirwa nyo kufumba chiyo chimu kubiyabalaga anti she likes cooking so ni bagama ndi wana mwogo mkisa ajia kuwa solo promoting enkoko ya wecho kubiri abachizula nga yomu kwa personalities abasingo gobelirwa iranga wanaba alabikide kukukwe yawe asijia kwa chiba yambake kukukwe yawe kusolo kubanga etambula bulungi nyo ngabo uchulida wachu tegela ele jimu kumibiru mejimu ele duwa kukule wikanti marketing nkukeno no kujia gazisaba fanibe no kujia gazisaba ntumu na musi ezenja ulo ni wano wenjini mguanga kusolo kubanga bajidia chiba nga chitambula so ndino bagamba regardless emiunyo nemi vuyo jinubuwa na neba namwe I know very many people mwine songa za mwine shida olembeleaze. Na ye, abantu ngabano, we need to support them. Sheila is a Ugandan. Tubadenga to pleading every time. Companies is operating idamuno. Zileme ku employing abantu bebweru. Okujozi kubiru obdao. Ogo chitekira. Nga tusaba nyo companies employing. Ngebantu bafeba wano. So zichikola. Andisa zichikola. Bo supportinga bogando kule nkoko ya yokuku obo yambye ko shilo kusigaza omulimu omulimu ogwo bagufuna ne sente zibeerawo abajja okusooka bako bingi byakola byalabirira bwafuna akasente ako ali ekimanya ne wakateeka bakasaasanyiza ne katambula mpola mpola kitegera I know so many people bali akushira bwatunda yokuku ne tambula bulungi nyo owa makeup ajja kufuna amukuba makeup ajja kuba akoze abamuguze engoye bajja kwa bakoze wali ekyemisana wali emmere wanywera omwenge gwe bingi nnyo abamukuba ebifaanani bingi nnyo bangi abamufunako indirectly so wagira Sheila ogule enkoko eza yokuku Sheila asigaza omulimu gwa brand ambassador ekyo kiba kimuyambako gwolabanga abayambye ye naye ogenda okumaliriza nga bwogula enkoko ya yokuku Sheila nafuna sente bwagenda okwekuba make up oyo oje kwesanga mwanyo kuba mkwano go ya kuba Sheila makeup wachitegera so mkwano go abanga kuba Sheila makeup ziba sent indirect zimane zikoma oje okola chi joni oje kwesanga ngebala Sheila janyo omwenge obaje achakalira yako jao kiregeza afuna seneza yo kuku abaziteka butesi wali wachitegera so it is a cycle obo mfuna so tuwagira abantu bafe banu abantu nga Spice Diana Gula tayo za Italy tekizara anga, asigazo omulimu. Nyua maziga yaketi, asigazo omulimu. Mwishitegea. Sambubu kwa wafundo, mkana kambata, kenzo. Gendo na mbule, vintu vya aranga, vya tourism.
basigaze emirimu. Ogenda okulaba ng'abaana baffe bafuna diru zingezo ne zitagenda bweru wa ggwanga, ffe nnyini ate ffe tuzifunamu indirectly or directly. Zewa Emmanuel.